Buno bwe bumu ku bubonero ba sista kwe mulina okutegeerera abasajja abafere baalaavu. Akasooka, omusajja yenna eyeewaana nga bw'alina ebintu eby'enjawulo ebikwatikako, gamba nga ssente, amayumba, emmotoka, emirimu egy'amaanyi, oyo omusajja mufere. Akabonero akookubiri, ye musajja eyeewaana nga bw'amanyi abanene mu gavumenti. N'abeerawo n'akumatiza nga bw'amanyi pulezidenti era nga bw'amulinako oluganda. Ekyewuunyisa ng'ate mu kyoli oba mukalamojja oba muganda. N'akubuulira nga bw'amanyi Jeneti, n'akulaga ennamba ya Salimu Sali. Omusajja ow'ekikula bwe kityo abeera mufere ddala. Bangi musavuwadde ne mulimbibwa nga mulowooza mugudde ku gold mine. Naye ogenda okwongera okwegendereza nga watomera land mine. Omusajja yenna abeera awo nga kubira buli kaseera essimu mwakasisinkana. Naye nakubira essimu nga takuweeza. Nakubira essimu oluvannyuma lw'eddakiika abiri, ddakiika asatu, ssaawa emu. Olunaku lwonna ne luggwaako ng'akuweereza message bw'akubuuza oli luddawa. Omusajja bw'atyo manya nti amaanyi agamuvuga kuba kwaka. Akwakirako era okwaka okwo lwe kunaamugwako nga ne laavu ekendeera. Kati beeramu amagezi. Omusajja yenna akugamba musisinkane mu lodge oba mu wooteeri ng'ate omanye ewuwe, naye nga takutwalanga nayo ko, agenda kufera. Bw'oba oyagala kunyumirwa bunyumirwa, genda maaso. Naye bw'obanga gw'osuubira nti gw'onaazaalamu abaana, oyo poteya omala budde sista. Akabonero akookutaano, omusajja awaana ebitundu bye eby'omubiri eby'enjawulo ekiyitiridde. N'akuwaana amaaso, n'akuwaana ennyindo, n'akuwaana okutu, n'akuwaana ebigere, n'akuwaana ennaku zino mbubawaana nnyashi, n'akuwaana amabeere, anaakuwaana paka ddi. Kubanga waliwo ekiseera we kijja okutuukira ng'ebyo byawaana byonna byonna byafuuka muserebende. Muserebende omumanyi, ye muntu eyalina akabina nga kanene, ekiseera ne kituuka ne kigwako ng'akabina ka lubaawo, ng'ebbeere lifuuse sapatu anti alwo abaana bali yonse yonse. Osuubira omusajja oyo tanoonyeeyo omukazi omulala? Kali omusajja oyo naye ayinza okuba nga mufere. Omusajja yenna akukanda sekisi nga mwakasisinkana. Mwakasisinkana ku lunaku olusooka, akugamba owange ndabaamu, beerako n'ekyompa. Kiki ekyo ekiba kimuvuga obutakuwa kitiibwa n'akusabirawo eky'omuwendo kyo? Yandibanga mufere, kubanga ebiseera ebisinga ekintu ekyo k'onaakimukwasa n'akifuna n'akizannyiramu agenda kubeera anoonya mulala waakuba ng'amuwa eky'obugagga kye. Kati weegendereze, kubanga abasajja abafere bangi. Nkimanyi bangi mufereddwa era bangi mukyakaaba amaziga, naye kati beeramu amagezi oluvannyuma lw'okulaba akatambi kano.